Abatuuze ku kyalo Kasaka mu Ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka bakidde ttulakita ebadde egenze okusenda ettaka ne bagiteekera omuliro. Ababadde bazze okukola omulimu guno babatwalaganyiza n'amayinja n'okwonoona emmotoka endala ze babadde nazo. Embeera enewaliriza poliisi n'amagye okuyungula abawanvu n'abampi okuzza embeera mu nteeko. Kitegeerekese nti tulakita n'emmotoka endala ezoonoonedwa za kkampuni y'eby'ettaka eya LUBA Properties nga be baaguze ettondotondo ku ttaka eryali ery'omugenzi Emilio luwagge eriweza yiika 96. Bwe yafa ettaka lino yalirekera abaana be abasatu okuli Naluwaga Margaret, Nakalema Emiliano ne Nabuufu Wilbrod, kyokka ababiri ku bo ne bafa olwo ne lisigala mu mikono gya Nabuufu. John LUBA, omukozi mu kkampuni eno, ebibaddewo abinyumyanga lutabaalo era nti babadde banaatera okutuuka ku ttaka lye baagula abantu ne balayo enduulu n'ekidiridde kubakuba mayinja n'okwokya tulakita. Nga tunatuuka ku ttaka enduulu gyevudde mu kisaka ne batamu okutukuba amayinja, opaleeta ye bamuyisizza bubi, buleedo gyayo bagyokyezza. Balyoka batukomerera amayinja waliwo ejjinja lyendabye nga lijjidde ddala mu feesi awula ndi munda mu kigege. Abalala bagamba n'abasirikale be bagenze nabo embeera ebasuseeko. Kati security gibadde nayo ebadde tesobola tutaasa. Oyina omukozi omulala wano kuba wana amasasi mu bbanga omwana omutwale wano agenda atuviire naye nga baga oda gye nina tebanandagira kuba muntu. Bamulekwa ab'omugenzi Nakalema Emiliano abagugulana nnyabwe Nabuufu bagamba olulabye tulakita ng'ezze okusenda bakubye eggwanga mu gye. Nga tukunga abantu bajje twerwaneko. Kati badde balina mu nnyumba y'omukali gye badde batunuddemu nga baagala kukola ki kugisenda butandikidde. Balumiriza nnyabwe Nabuufu okubajonyesa ku ttaka lino n'okumala ekiseera nga babawabira mu kkooti. Omu ku muganda waffe omulero kati gwe yeyambisa okulaba nga babba ebintu by'amakuba ye bamusuubiza ensi n'eggulu. Ne mabegaawo twali mu makooti omusango ne tugusinga n'agujjayo ne batugamba aliyirire naye olwafunye abo abasajja abanene aba LUBA abalina ssente ne basalawo okujja batwale ettaka lya maama waffe n'amaanyi. Ssentebe w'ekyalo kino Walugemba Antonio n'abatuuze balumiriza Nabuufu nti ettaka eriri yalitunda dda nga kati lyatandise okutunda lya muganda we. Kyalo kwenzaliddwa kenkulidde, bakadde bange bazaaliddwa kwe bafiiridde, abatuuze bagenze okulanga ebintu byabwe babimalawo bo ne beekolamu omulimu. Ewuwe yatundawo dda aliko wa muganda we wali mukola ki mu kutunda mubali mutusenguli. Yakuba ettaka omugenzi muganda we nga tategedde. Kakali bwe yalikuba ye n'ayawulako ono omugenzi n'amuwa ekitundu ekikye ye n'atwala ekikye ekiyita eri. Abaana b'omugenzi bamusinga etegeeza nti no talinawo ki talinawo kitundu. Abalala balaajanye nti tulakita gyeyise ezze esenda emmere ku kkubo so ng'ensigo baazigula buwanana. Ebijanjalo twabigula buwanana badde babiseera ate kati bibyo bibadde bya musana kati babisenze tugenda kulyaki. N'ebijanjalo byange babyonoonye ndi mukazi namwandu. Nabuufu ayogerwako agamba baganda bwe baafa yagabanya ettaka eryabalekebwa kitaabwe emirundi 3 n'abaana baabwe ne bafuna. Era n'adigabanya bulungi. Naye abaana ba Nakalema bagenze batunda, ewa Naluwaga batunzeeyo, ewa Nakalema nange kennyini ayogera ewange bagenze batundayo. Agamba yasalawo ku buli ludda okusalako yiika 5 zisasule engassi ya kkooti ng'ezo n'omugabo gwe ogwerera ddala yiika 320 ze yaguzizza aba LUBA nga yabadde agenze kulibalaga. Ne muguza ekyapa ekyange eky'ebisatu-mu-abiri. Kati ne ku baana n'omwana wa Naluwaga omu n'aŋŋamba nti maama omugabo ogwa maama wange nange ezange genda ozitemeko naye ze nengenda nenzitemako nazo n'agamba naye azikuzizza mwami LUBA. Amyuka omuduumizi wa poliisi mu Greater Masaka Jamada Wandera asabye abantu okubatemyangako nga waliwo be beekengedde okusinga okutwalira amateeka mu ngalo. Mwenoonya ebintu bino ate ng'ekintu kyandibadde singa mutuyise twandibadde nga tukikakkanya ne tumanya ensonga evudde ku ki. Jacinta Bwanika yakusakidde ekkulire lino.